Olutalo olwa kkooti olunaku olwaleero lweyongedde okuba nga lugenda mu maaso wakati wa Erias Luyimbazi Nalukola ow'ekibiina ekya National Unity Platform era yalangirirwa nga eyawangula akalulu ka by-elections ezaali e Kawempe mu mwezi ogwokusatu awamu n'oyo munnakibiina ekya NRM omukyala Farida Nambi Kigongo Ngono awamu n'ekibiina kye ekya NRM oluvannyuma lwa Erias Nalukola Luyimbazi okulangirirwa baavaayo ne bawakanyiza ddala era n'omukulembeze w'eggwanga kyamaani w'ekibiina ekya NRM General Yoweri Kaguta Museveni n'avaayo okuwandiika ebbaluwa eyategeeza nti aba NRM oluvannyuma lw'okutunulatunulamu mu nsonga n'akakiiko kaabwe aka Central Executive Committee baali basazeewo okuwakanya okulangirira kwa Erias Luyimbazi Nalukola. Kakati no musango guno gwalwawo omuko okugenda mu kkooti oluvannyuma lw'okubanga Erias Luyimbazi Nalukola okuteekebwakwe mu gazeti y'eggwanga erya Uganda kwalwawo wabula oluvannyuma yalayizibwa awo nno Farida Nambi omusango n'agenda maaso okuba nga aguteekayo ng'ategeeza nti mu kalulu kaneeno munnakibiina kya National Unity Platform yagulirira abalonzi n'akampeyini ku lunaku olw'okulonda ate n'akyankalanya n'okukyankalanya polling stations eziwererako ddala 14 results ezeeyo nga yo tezaasomebwa n'olw'ensonga eyo aba NRM nga baagala akalulu ako kabeere ng'oboolyawo ate kaddamu okukubwa. Kakati bwampuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG olunaku olwaleero oluvannyuma lw'okuba nga wiiki ewedde mu prosesi zonna eziri mu kugenda maaso Erias Luyimbazi Nalukola awamu ne bannamateeka be baali baasaba kkooti okulaba nga beekenneenya ba witnesses ab'oludda olwa Farida Nambi era nga baagala bonna babeere nga babakuba mu ttooki oba ddala bye bavaayo okwogera n'okugamba nti nno bali mu kujulira bituufu. Kkooti enkya y'olunaku olwaleero egaanye okusaba kwa Erias Luyimbazi Nalukola wabula yaga kutegeeza nti kineeno tekimuyigudde ettama ye awamu ne bannamateeka be bakyayongera ddala okukakasa nti bo be bali ku ludda olutuufu era singa sinaki bandibadde baddayo ne wali eri mu Kawempe North okuddamu okwenyigira mu kalulu ako era nga Erias Luyimbazi Nalukola akakasa bulungi nnyo nti basobola okukuba Farida Nambi owa NRM akalulu. Jjukira nti nno okusinziira ku ebyo bye twalabako ku mikutu emitimbagano okusinziira ku ki kye twalaba mu by-elections ezaali mu Kawempe ejje ly'eggwanga erya Uganda nga kwotadde n'ab'ebitongole nga ekya JAT Joint Anti-Terrorism Task Force awamu ne poliisi y'eggwanga erya Uganda baakuba ne batulugunya abo abalonzi abagenda maaso okubanga balonda ku lunaku olwo. Ennaku z'omwezi nga 13 gwali mwezi gwa kusatu omwaka guno gwennyini wabula mu bbaluwa gye twalaba okuva ewa General Museveni awamu ne Secretariat ey'ekibiina ekya NRM baavayo ne beegaana nga bagamba nti abo ab'oludda oluvuganya gavumenti abaakuba emiggo nga kwotadde ne bannamawulire be baasoomooza ab'ebitongole ebikuumaddembe okubanga nabo baali bagenda mu maaso okubakuba. Kakati olunaku olwaleero tugenda kuba tufuna obutambi akasookera ddala okuva ewali Erias Luyimbazi Nalukola ate akalala okuva ewa Farida Nambi ng'enjuyi zombiriri zongera okukakasa nti kye bali mu kukola kye kituufu newankubadde waliwo obutambi obubadde nga buyitiŋŋana ku mikutu emitimbagano nga bulaga atya Farida Nambi bwe yagendanga maaso okulaba nga ate asaasaanya ensimbi ky'oyinza okuyita okugulirira abalonzi wabula bino byonna ebinnaba kubanga bisalibwa mu kkooti n'olw'ensonga eyo ensonga tugenda kuziva kumu ng'ali akatogo tubeere nga tuzitegeera bulungi nnyo era ennaku 3 ez'omusango guno ezinaggwerako kusalawo ki okunaabeera nga ate kutuukiddwako. Wabula okusookera ddala nandyagadde okuba nga nkubuuzaako osiibye otya osuza otya wonna w'osinzira okuba nga oli mu kulaba omukutu ogwa Point Media UG webale nnyo weebalire ddala gwasobodde okuba nga otambula naffe okumala akaseera. Abantu nga Peace Tasha nkubuuzaako tukwebaza era tukusiima ebyensuso ate nammwe mwenna abakasobola okuba nga mutweyungako tubaaniriza ne tubategeeza nti muba mwagala okufuna obubaka ku nsonga zonna nga bwe zitambula wano mu kisaawe eky'ebyobufuzi mu ggwanga erya Uganda ku Point Media UG w'oba otuula okkalire genda maaso obeere ng'osubscribinga likinga sharinga ate era commentinga tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo mu kisaawe eky'ebyobufuzi ng'era kye tukyaliko ensonga zirabika okuba nga ssaawa yonna zigenda kuba zeeyongeramu obunkenke oluvannyuma lw'okuba nga tubuzaayo ebbanga ttono nnyo tubeere nga tugenda mu bumyufu obw'ebibiina ate oluvannyuma twolekere mu campaign trail
ezetunalaba ng'ate zigenda mu maaso. Kakati gwayagala okufuna updates zonna paka tunatuukira mu kalulu k'omwaka gwa 2026 wekumire ku mukutu maaso ku lutimbe kabina ku ddongo tubeere ng'ate tutegeerekeka era tutegeeragana bulungi nnyo. Mu kiseera kye kimu njaga okujjukiza Ssaalongo Muwongi Lukwata ono nga musawo ow'ekinnansi akutegeeza nti gwe wenna ali eyo ng'olina ekizibu oba ebizibu tobisirikira, genda mu maaso obeere ng'omutuukira asangibwa wali eri ekyaggwe mukono agenda kuba akulako bulungi nnyo era nkukakasa nti tojja kuba nga wejjusa wabula ojja kuba okulebwako ebizibu byo byonna bibeere ng'ate bisaanawo. Ennamba k'ogenda okumujja eya Airtel eri nooti 75 nooti 4 89 ate ennamba eya MTN eri nooti 78 nooti 467 ye Ssaalongo Muwongi Lukwata musawo ow'ekinnansi. Kakati nga tukomyewo ku musango gwa Elias Luyimbazi Nalukoola owa NUP awamu ne Farida Nambi Kigongo owa NRM mu ebyo ebyava mu kulonda nyaga kubajjukiza nti nno ebyalangirirwa ku kitongole eky'Electoral Commission. Elias Luyimbazi Nalukoola yafuna obululu obwererako ddala 1,774 ate ye Farida Nambi n'afuna obululu 859 wabula Farida Nambi yavayo n'ateekayo omusango ng'agamba okusinziira nti polling stations eziwerako ddala 14 ebyava mu kulonda sayidi eyo tebyalangirirwa era tebyagattibwa, bo bakkiriza nti bandibadde basobola okuwangula Elias Luyimbazi Nalukoola mu kalulu ako okusinziira nti be baali mu liidi. Jjukira nti nno ab'ekibiina ekya National Unity Platform okuviira ddala ku pulezidenti waabwe bo baavayo ne bategeeza nti obululu nga mu Mbogo mu polling station we baali balondera awamu n'ebitundu ebirala Balamu awamu ne Minisita Minsa Kabanda bye bagenda mu maaso okukyankalanya awamu n'okukubakuba ebyali bikozesebwa mu kulonda era ne bategeeza nti aba NRM be bakyankalanya wabula ate Farida Nambi naye agenda mu maaso okulumiriza ng'agamba nti aba NUP be bakyankalanya. Kakati okusinza ku ekyo ekituusewo leero aba NRM bagamba nti oludda olwa omukulu Elias Luyimbazi Nalukoola bali mu kugezaako okukeereya omusango guno gusukke mu nnaku 3 wabula bagamba nti ekyo tebagenda kukikkiriza era basanyuse nnyo biki ebivudde mu nsalawo ya kkooti. Naye ate n'omukulu Elias Luyimbazi Nalukoola agamba nti newankubadde babamye omukisa ogw'okutunula mu bawitnesses bonna abajulizi ab'oludda olwa Farida Nambi yagamba nti ekidde akadde akatuufu keeko ke yagiramu era gye muntu omutuufu era tewaliiwo kigenda kukyusibwa kyonna newankubadde Farida Nambi ne ttiimu ye bali mu kugezaako okubba obuwanguzi bwe. Katisooke tufuneko ku katambi kano ng'agenda maaso okwogera ate n'oluvannyuma tukomewo kulaba nga tweyongerayo. Balungi mbagamba nti abali mu kugezesebwa sinze Nalukoola yalondebwa abantu ba Kawempe North kubanga byewandiise ne kubire nti ddala twawangula wabula mukyala Nambi ayagala okubba obuwanguzi bwaffe ng'ayita mu kuwaaba ebisangosange ebitali binywevu. Ani atalaba ndowooza enjogera egamba nti nno omubbi agoba nnyini bintu etuukira bulungi nnyo mu mbeera eno. Oyo nno ye mukyala wa kintu bw'akoze naye ani atidde. Ffe tetulina kwerungiya ng'omulamuzi atumye omukisa gw'okunyiga n'okulaba nti nno tukama obwenkanya buve mu balimba abo. Omulamuzi omukisa ogwo agutumye naye ensi eraba. Ffe tetusobola kuddaawo ne tumukwenyakwenya. Nze mpakanya ensalawo ye okutuma omukisa okukama abantu abo balete obwekanya bujje kuba balimba. Nze ng'essente nzijja wanze zigulirira abalonzi. Nze ate nze Nambi namanya nti nno yagulirira abalonzi naye namwesonyiwa kuba amaanyi g'abantu gatuwanguza. Olaba ne bye baakuutiza ne beewa obululu 7 ebina baali basena ku jjengo nga fe ababawangula ne bwe babba bate era twabaleka naye bakaggwa ensonyi era basigadde bakyajja wano nga bagamba mbuno twabanyaga ekitali kituufu. Nze sente nandi zijjeewe zigulirira abalonzi bo be baateeka obulindo n'obulindo bwa sente amaanyi g'abantu ne Katonda ne babakuba bubi nnyo
Nambi kyeyerabidde nti nze ndi mu biseera byange ebituufu. Ne bwalwana atya amala biseera mukazi wattu. Amala biseera nga muzibaalingiza. Nkubuulira Nambi talina kyasobola kujja wano. Ate tuba kubanga yeffeera abategeka okulonda twali bagambe ye lwaki tubonaabona tuddeyo tumupacce akalulu keŋŋamba. Nambi tayinza kutusobola abalimba n'obujulizi bwa mankyolo. Ogambye omusango gutadde omulamuzi of course yali mu kugezesebwa. Ogaana otya otulemesa otya okubuuza abantu bano abatuwaayiriza otulemesa otya otubabuuza ebibuuzo. Obwenkanya tebupapirizibwa newankubadde obwenkanya tebusaanye kulwisibwa. Kiki ekisiriira ekitulemesa okukunya abo abatuwaayiriza? Nsonga kijyo tuleke tubabuuze ebibuuzo. Tulagawa leka obwenkanya bujje. Lwaki otulemesa? Lwaki obaggalirayo? Tuleke tubabuuze ebibuuzo wattu. Tubabuuze lwaki batuwaayiriza. Tubabuuze baleete ensonga lwaki batuwaayiriza. Lwaki kw'omulamuzi otulemesa okubabuuza ebibuuzo. Nze sirina kubeera wano kwewoomyanga obuyinza bw'abantu b'e Kawempe North babufootola. Mwebale nnyo. Mu ya Nalukoola wiiki ewedde baali basabye kkooti okubanga bakola kye bayita cross examination ku ba witnesses aba Farida Nambi abawererako ddala 34 bo babeere nga bakuba ttooki mu ba witnesses abawererako ddala 29. Wabula kkooti mu nsalawo yaayo mu kumakya g'olunaku olwaleero egenze mu maaso okukkiriza ttiimu ya Nalukoola okukuba ttooki mu ba witnesses oba boyinza okuyita abajulizi 10 bokka nga bagamba nti eyo ye limitation kwe bayinza okukoma. Ate wabanga ayagala okuteekayo okwemulugunya kwe alina kusooka kulinda ensalawo okubanga eggwa awo nno alyoka agende mu maaso okwemulugunya waba ayagala okukuba ttooki mu ba witnesses abawererako ddala. Justice Bernard Namanya nga yali mu mitambo gw'omusango guno wali eri ku High Court e Kampala agenze maaso okutegeeza nti okwogera oral application y'e Nalukoola tegenda kustandinga wansi w'amateeka. Era mu kusalawo kwe agenze maaso okutegeeza nti the law does not allow appeals against interlocutory rulings in election matters. One can only appeal after the final determination of the petition. Era n'ayongerako Justice Namanya ng'agamba nti Rule 13 of the Parliamentary Elections Act provides for the expeditious disposal of election petitions within 30 days, and entertaining an appeal at this stage would derail that timeline. Kakati oluvannyuma lw'ensalawo ey'omulamuzi Namanya okubanga yasomeddwa bwetyo, ttiimu ya Farida Nambi awo we bafunidde omukisa ne bagenda maaso okutegeeza nti bino byonna Erias Luyimbazi Nalukoola ali mu kubikola olw'okuba ayagala okulwisaawo era okutwaliriza obudde omusango guno gubeere nga gusukka mu nnaku 3. Bannamateeka aba Farida Nambi bagamba nti omusango guno mu petition eno bakagutambulako ennaku 12 zokka, ekitegeeza nti wabulayo ennaku 18 nga bategeeza nti kibeetaagisa okugenda ku speedi okulaba nga ensonga eno ate eteekwebwako ekkomo. Wabula Erias Luyimbazi Nalukoola awamu ne ttiimu ye nabo bennyini bali mu kugenda maaso okwebuuza kiki ekiri mu kupapya omulamuzi n'obutabakkiriza okubanga bakola ekyo bo kye balowooza nti nno ddembe lyabwe okukola okusinziira ku butya ebintu we bizenga bitambula. Kakati mu kitundu kyaffe ekyokubiri nga tuvudde mu bulangu bw'abakama baffe tugenda kuba tukomawo n'akatambi aka ttiimu eya Farida Nambi wa NRM bannamateeka be awamu ne ye kennyini nga balaga essanyu ku kusalawo kwa kkooti enkya y'olunaku olwaleero. Abakulu bano bo bakkiriza nti babbibwa akalulu kalimu ebyo ebiteetaagisa, era nga bwe twalaba ne mu bbaluwa eya General Yoweri Kaguta Museveni ng'avaayo okutegeeza nti ebintu nga bino ebyakolebwa mu Kawempe North by elections bibimu ku ebyo ebyabatwala mu nsiko okulaba nga bajjako gavumenti ezo ezaali zirinnyirira eddembe ery'Abannayuganda
okulonda omuntu gwe baagala awatali kutiisibwatiisibwa oba yadde n'okukakibwa okukola ekintu kyonna. Bwe tuvaako mu bulango buno eno tugenda kuba tukomamu mu kitundu kyaffe ekyokubiri ate tubeere nga tuwuliriza oludda olwa Farida Nambi awamu ne ttiimu ye mu nsonga zonna nga bwe bagenda mu maaso okuba nga baziraba. Ssaalongo Muwonge Lukwata omusawo w'ekinnansi akutegeeza nti gwe wenna ali eyo ng'olina ekizibu nsonga kazibeere nga za byabulamu, nsonga za nsimbi, onoonyiza ssente tezirabika, onoonyiza omulimu nga tosoola eweddeko, oba okoze bizinesi nga ate tetambula bulungi nnyo, akugamba nti genda maaso obeere nga omutuukira kazibeere nga na nsonga za mukwano oba ensonga endala zonna agenda kubakolako bulungi nnyo era ojja kuba ate ofuna ekyo ekisinga. Ssaalongo Muwonge Lukwata asangibwawo ekyaggwe Mukono, gwena wenna ayagala okuba nga omusisinkana osobola omutuukira bulungi nnyo ate era ne ku nnamba ze zino osobola okuba nga omufunako bulungi nnyo n'obeera nga ate ofuna ekyo kyennyini ky'oyagala. Ennamba eya Airtel eri 0750041189 ate ennamba eya MTN eri 0780100467. Ye Ssaalongo Muwonge Lukwata omusawo ow'ekinnansi. Katusooke tufuneko akalango ke katono nnyo ate n'oluvannyuma tukomewo okweyongerayo. Bantu ba Katonda mbalamusizaako mwenna, amanya n'eddoboozi Ssaalongo Muwonge Lukwata asangibwa ekyaggwe e Mukono. Kola ku bizibu bino wammanga, otereeza amaka, ensonga z'omukwano, obufumbo buganye, ezadde eriganye, oli mitala w'amayanja, empapula zaabula, otereeza lubaale wa kika aganye, balongo be bakuluma, oliko eddogo, jangu ewange nkutereeze mu nsonga eyo. Aneetaaze nsangibwa kyaggwe e Mukono, oba yita ku nnamba z'essimu zino wammanga 075000411 oba 078010046 ne ku WhatsApp bweri. Totya lugendo nga tonnalutambula. Mu kiseera kyekimu njagala okubajjukiza wamu n'okwongera obategeeza ku bakulu aba Fleming Streams bano nga ba Software Developing Company abakwasaganya ensonga zonna ezitukwatagana oba ezeekuusa ku bya software developing awamu ne software systems. Gwena wenna abadde abbibwa oba badde aferebwa bakutegeeza nti batuuse okutaasa era bakujje mu bufere. Bagenda bugenzi mu maaso obeere nga obatuukira obategeeze ki ky'oyagala butya bw'okyagala, bagenda kuba bakwasaganya mu ngeri esinga okubeera ey'ekikugu, bakutuuseeko services esinga otuukagana n'omutindo ate ku bbeeyi ey'ejja mu nsawo yo. Ezimu ku projects ba Fleming Streams bagenda mu maaso okubanga bakwasaganya kuliko web awamu ne mobile applications, bwe yeetaaze modern websites, real-time systems oba customized dashboards, byonna bagenda kuba babikwasaganyiza. Agala okumanya ebisingako awo oba ng'olina project gy'oyagala okuba nga obatuusaako, ennamba k'ogenda okubajja eri noti 7 noti 6 4 noti 5 noti 0700640450. Namba eyo ne ku mukutu ogwa WhatsApp kweri bulungi nnyo osobola okubaweerezaako obubaka, ensonga zo ne zibeera nga zikolebwako. flemingstreams@gmail.com ye email yaabwe, nako bategeezeeko ki ky'oyagala butya bw'okyagala, kukakasa nti ekisinga ky'ogenda okuba ng'ofuna ku bbeeyi eyo ejja mu nsawo yo ate nga tobbiddwa era nga tofereddwa. Fleming Streams aba Software Developing Company batuukire kukakasa nti tojja kwejjusa. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG, webale nnyo webale ddala okuba ng'okyatambula naffe mu kisaawe eky'ebyobufuzi okusinga ddala mwe tugenda mu maaso okuba nga tukuba ttooki era nga ne mu katambi kano tugezaako okuba ttooki mu lutalo oluli mu kkooti wakati w'aba NUP aba sayidi ya Elias Luyimbazi Nalukoola n'abo aba NRM aba sayidi ya Farida Nambi Kigongo. Bino eno biri mu kugenda mu maaso oluvannyuma lw'okuba nga ennaku z'omwezi nga 13 gwali mwezi ogwo ogwokusatu mu byava mu Kawempe North by elections, ekitongole ky'Electoral Commission kyalangirira munnakibiina wa NUP okubanga yali awangudde akalulu ako, wabula oludda olwa NRM okuviira ddala mu ntandikwa ennaku z'omwezi nga 14 olunaku olwaddako baavaayo ne bawakanya ebyo ebyali bivudde mu Electoral Commission nga bagamba nti mwalimu ebintu bingi nnyo ebyasobozesa ab'oludda oluvuganya gavumenti aba NUP okuba nga babba akalulu. Mu bbaluwa General Yoweri Kaguta Museveni yagenda maaso okuba nga afulumya, agamba nti newankubadde oludda lwo lwa NRM nalwo lulina ensobi ze lwakola, wabula ate ekyo tekitegeeza nti nno n'aba NUP baali balina okugenda mu maaso okukola ebyo baakola, n'olw'ensonga eyo ne bategeeza nti bagenda kuba bakola okunoonyereza. Ate
babeere nga baddukira ne mu kkooti okulaba nga obuwanguzi bwa Nalukoola babuwakanya era oba oliawo bagende mu maaso n'okuba nga babujjayo. Kakati prosesi eno yonna gye tulimu nga bwe nkutegeezezza mu kutandika, omukyala Farida Nambi ye abadde musanyufu nnyo awamu ne ttiimu ye okusinziira ku biki kkooti Justice Namanya byagenze mu maaso okuba nga asalawo waaganye omukulu Erias Luyimbazi Nalukoola awamu ne bannamateeka be okukuba ttooki oba kyoyinza okuyita okucross examininga ba witnesses aba Farida Nambi. Kakati tugenda kuba tufuna akatambi akabannamateeka ba Farida Nambi babeere nga bannyonnyola oludda lwabwe awamu ne Farida Nambi kennyini ng'agenda maaso okukkaatiriza nti ekyo kkooti kyekoze kyekyo kyennyini ekituufu obutagwa mu katego k'aba NUP ak'okugezaako okukeereya ensonga zonna nga bwe ziri mu kutambula. Akatambi ke kano. This morning, the court has dismissed Nalukoola's application for leave to appeal against its decision, disallowing the prayer for cross-examination of all of our witnesses. Last week on Thursday, Nalukoola and his legal team applied to cross-examine all 31 of our witnesses. We argued then that it was not necessary to cross-examine all of our witnesses. Why? Because majority of our witnesses, what they say is what Nalukoola has said in his defense. Principally, majority of our witnesses are saying that there were no results from 14 polling stations, which is our ground one in the petition. In Nalukoola's answer, he stated that it is true there were no results from those 14 polling stations. That answer was also repeated by the Electoral Commission, which stated in no unclear terms that there were no results from those 14 polling stations. The question now was, if all parties agree that in these 14 polling stations there were no results, what then should be the reason for cross-examining these witnesses when everybody agrees to what we are stating in our petition? And principled as they are in trying to delay this matter, playing all manner of games, Nalukoola's lawyers prayed to the court, they applied to the court to appeal against that decision. We again argued back then that it is not necessary. Why? Because the law does not permit Nalukoola to appeal against interlocutory decisions of the High Court when it is hearing an election petition. The appeal is only allowed once the full petition has been heard and determined. We are happy this morning that the court has agreed with us and dismissed that application for leave to appeal against those interlocutory decisions. We shall now go ahead to present all our witnesses as directed by the court tomorrow morning and on Wednesday morning, and hope that when our turn comes for Nalukoola to bring his witnesses, he will be able to bring them on Thursday. As to whether this matter is proceeding fast, that is a requirement of the law. Rule 13 of the Parliamentary Election Petitions Rules requires that the petition is heard and determined within 30 days from the date the hearing starts. This hearing, the consideration of this petition, started on the 30th of April. Today is 12th May, and we have therefore already used 12 days. We have 18 days to go, in which we must do everything. That is to say, cross-examine witnesses, re-examine them, file final submissions, and also get judgment, all in the next 18 days. So we don't have time. What the court has done is what the law allows it to do, what the law commands it to do. So that's what we shall do, and by the end of the week, hopefully, we'll be done with the examination of witnesses and this morning, I'm glad that court, by the nature of electoral petitions, has not played into Nalukoola and his lawyers. Because last time when we were here on Friday, we saw that they were trying to delay the process of court for as much as they could, because they even tried to apply for appeal when a case had not even a single witness had come to court to be cross-examined. So we saw that there was a delay tactic, and our prayer through the lawyers was
that the judge, since we're already in so many days, we've gone so many days in this petition, he should allow us to work within the 30 days of the law. But clearly, for them, it has been a delayed tactic. Everybody, first of all, I want to say sorry again for all you journalists that were hurt during that by-election, and I've stated it that I, as Nambi, I am not but to any security agency harassing or beating people or harming people in any way. I have said this before because I've heard him here trying to say that I commanded or I directed people to come and hurt people of Kawempe North. That is not true. That is just political propaganda. And I have even personally visited some of them that were hurt and expressed things that I cannot even express here. Olwo lwe ludda olw'abeekibiina ekya National Resistance Movement era balowooza nti we bakutte wennyini weewo wagenda okuba nga wabawanguza omusango. Ebintu bingi nnyo ebiri mu kugenda mu maaso mu musango guno gwali Mukunda abeera ali mukumbuliza ku Point Media UG. Tugenda kuba twongera okutuusaako updates zonna okuva mu nsonda zonna okulaba biki ensonga zino ezinaggwera mu nnaku 18 nga munnamateeka owa Farida Nambi wagenze maaso okuba nga ategeeza kiki ekinaaba kisaliddwawo. Ab'ekibiina ekya NRM banaafuna obuwanguzi ne babeera nga bawakanya obuwanguzi bwa Nalukoola owa NUP oba Nalukoola agenda kuba asigala nga ateredde entende wali eri mu palamenti ng'omubaka owa Kawempe North. Byonna ono Point Media UG ogenda okuba nga obisanga kubiriza genda bugenzi mu maaso obeere ng'osubscribinga, likinga, sharinga ate era commentinga tubeere nga tutambulira wamu bulungi nnyo. Kambagalize olunaku olulungi, kambagalize wiiki ennungi yonna okupaliza wamu. Mubeere bulungi era mweraba.